Yes. Webale Yesu. Twatandika babiri Taata. Osaanidde Yesu. Yaniriza ekisa kya Kristo. Yaniriza ekisa kya Kristo. Yaniriza ekisa ky'eggulu. Yaniriza amaanyi ga Katonda. Yaniriza ekisa kya Katonda. Oh. Yaniriza oyo. Tonta. Moyo wa Mukama tonta. Tonta. Wabewo omukazi n'omusajja agamba nti omwoyo wa Mukama tonta ekiro kya leero. Ndi mu maaso go sisobola wotali. Yaniriza ekisa ekyo. Yaniriza obulungi obwo. Yaniriza amaanyi ago. Osaanidde Yesu. Osaanidde Kabaka w'Abakabaka. Okoze bikulu. Tukusinza ssebo tukugulumiza. Totuta ekiro kya leero katulaba mu maaso go n'ekisa kyo. Toyanjula gy'oli omulungi. Wakoze ebikulu. Twebaza. Twebaza. Totuta. Totuta mukwano. Twaniriza ekisa kyo n'obulungi bwo. Totuta mukwano. Tusinza otukoze bulungi. Twebaza. Woli. Okoze ebyekisigwa. Otulagirya buli nkya y'enkya. Oli mwesigwa Yesu. Totuta. Lungamya bulungamya ssebo. Lungamya. Lungamya. Lungamya totuta. Lungamya Taata. Mugambe takuta. Uli emmeme yo mugamba tonta ssebo. Tonta. Tonta. Okola bikulu tonta. Atenderezebwa oyo ataata bakazi n'abasajja. N'atutambuza n'atujja eno n'atutwala eno. Mugambe takuta olwaleero omwetaaga. Olwaleero takuta omwetaaga mukwano gwange. Mugambe tonta ssebo ne famire yange togita. Oli mulungi okola bikulu tonta ssebo. Oli mulungi osaanidde tonta. Weebala omwoyo wa Mukama nkwaniriza mu maanyi tonta. Tonta. Tonta mukwano gwange asinga. Yaniriza ekisa mugambe tonta mukwano. Wano wendi ate nkwetaaga nnyo. Tonta ssebo. Ntuuse ku finishing line tonta. Nkwetaaga wano. Wakola obujulizi. Bwe yantandikako manyi ogenda kummaliriza. Taata sisobola wotali. Leka ensenda ekulabire ku nze Taata. Tonta. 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 Yaniriza ekisa ekyo mugambe tonta ssebo. Omwoyo wa Mukama tonta. Nkwaniriza tonta. Mpulya ekisa kikomyewo nti tonta. Tonta. Moyo wa Mukama tonta. Tonta. Damu kimugambe nti omwoyo wa Mukama tonta. Mukwano gwange tonta. Tonta omwoyo wa Mukama tonta. Nkwetaaga nnyo wano ssebo. Emyezi gino gisigaddeyo tonta. Ekisa kyo kirabisibwe Mukama wange. Olwaleero omwoyo wa Mukama tonta. Mukwano gwange tonta. Yenze Patrick tonta. Nziruse emisinde nze maaso go tonta. Nzize onjijuze ekisa n'obulungi bwo tonta. Njijuze onjijuze okwagala ko n'amaanyi go ssebo. Taata nkomyawo mu kisa kya Kristo Yesu ekyo ekijjuvu. Tonta ssebo ow'ekisa tonta. Gw'omusaasizi tonta. Gw'atwagala ffenna tonta. Olwaleero sisobola wotali. Bino bye nnoonya sibisobola bifuna wotali. Tonta mukwano. Tonta. Natandika naawe Taata. Natandika naawe omwoyo wa Mukama. Yegwe wekka tonta. Tonta gwagaba amaanyi gwagabe ekyo ekisukuliddwa eky'omuyiika. Gwagabe ekyo ekyenjawulo.
waliwo ekyenjawulo mwe mutukuvu kyakugabira. Mugambe nti taata kati nkyetaaga nnyo. Tonta kati nkyetaaga nnyo ssebo. Tonta kati nkyetaaga nnyo ekyenjawulo ekyo. Ndi mu kaseera nga nkyetaaga nnyo. Ndi mu kaseera nga nkyayanira nnyo. Omwoyo wa Mukama ekyo kyagala nnyo ekyenjawulo. Kyekisa kya Katonda nkyetaaga. Taata tonta, tonta, tonta. Tonta. Tonyigira paatu. Tonyigira mukazi na musajja oyo. Tonta. Nkwetaaga mu kaseera kano. Mu myezi gino gisigaddewo nkwetaaga. Omazeeko omwaka guno ssebo. Mu maanyi n'obujulizi. Taata tonta. Oh, webale, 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 webale. Tonta ssebo. Taata tonta. Enseera be Katonda wange tonta. Tonta Yesu. Moyo wa Mukama tonta ndi masabo. Sisobola wotali taata. Tonta. Taata njijuze ekisa kyo n'obulungi bwo. Tonta. Nkwata onyweze tonta. Nkwata mpambatire. Onjijuze ekisa tonta. Webale ssebo tonta. Taata nyanja yana. Emmeme yange yayana. Kwegayidde tonta. Taata njijuze ekisa. Mukazi gwe mugambe. Musajja gwe mugambe. Mugambe tonta nkwetaaga. Wabewo omukazi aggulawo. Wabewo omusajja aggulawo mugambe tonta. Mukwano gwange tonta omwoyo wa Mukama. Wabewo omusajja amugamba. Musongere ku byoyagala mugambe tonta. Musongere ku ebyo byoliko mugambe tonta. Omwoyo wa Mukama nkozesa kituufu tonta. Nkozesa bya kisa tonta. Nsalirawo bituufu tonta. Tonta. Oh. Tonta. Yaniriza ekisango kiyita tonta Yesu. Tonta taata. Tonta tonta. Tonta. Tonta mukwano. Mugambe tonta. Mugambe tonta. Mugambe tonta Yesu. Omwoyo wa Mukama tonta. Tonta. Omwoyo wa Mukama tonta. Tonta. Yaniriza ekisango mugambe tonta taata. Mukwano gwange tonta. Tonta nkwetaaga. Tondeka kuswala. Tonteka mbalemererwa tonta. Tonta ssebo. Jijuza okwagala kw'omukwano. Jijuza amaanyi go. Jijuza omukwano gwa ssebo tonta. Tonta. Ekyo kikyo. Ekyo kyange. Ekyo kyange ekyo kikyo. Eri omukazi nga yasamiza akamwa. Sisobola. Nziriza kiri ekisa ekyasooka ssebo. Sisobola wotali kiri omwoyo tonto mpe kiri ekyasooka. We bansalira ku kyenda kya mmange. Ekyo kyali kisa. Taata nziriza ekyo ekyasooka. We wanjigira ku kyenda kya mmange. Tonta mukwano. Tonta. Tonta. Waliwo ekisa kye walimu. Waliwo ekisa kye nalimu. Mugambe takuta kikuwe. Akujjuze ekyasooka. Mwana gwe. Tonta. Tonta. Ekisa ekyasooka ekyo. Akujjuze ekyo. Ng'otandika olugendo mu nsi eno. Ng'ova ku kyenda. Oluyimba olwo. Tonta. Waliwo wavira ku kyamamawo. We navira ku kyammange. Ekisa ekyasooka. Omukwano ogwasooka. Okwagala kuli okwasooka. Amaanyi gali agasooka. Laavu eri yasooka. Kwasooka gwe wandaga. Wenjayanira. Taata kukomyewo. Oh! Okwagala kuli okwasooka. Yes! Mugambe ssebo okwagala kuli okwasooka. Okwo kwagala okwo. Oh! Hey! Webale Yesu. Katonda omulungi omwesigwa twaniriza amafuta mu saavisi. Twaniriza ekisa kiri ekyasooka. Twaniriza amafuta gali agasooka. Twaniriza okwagala kuli okwasooka. Twaniriza obulungi bwasooka. Wamma Yesu. Olwali Mukama kumpeera okwagala okwasooka.
Akuperera kwe yasooka. Yes. Oh, webale Yesu taata, webale mukwano, webale Yesu. Akuliyo kwasooka kwewandaga kwenjayanira taata kukomyewo mama n'amafuta go Mukama akuwa ekikompeto kikulukuta olwaleero ogazobujja. Waliwo kiri ekisa ekyasooka, waliwo obulungi obwasooka, waliwo obulungi obwasooka, waliwo ekisa ekyasooka. Bannyabo ne bassebo, waliwo wolabye okwagala okwasooka nga kuli ku ggwe, waliwo wolabye ekisa kya Katonda nga kikulukuta ku ggwe. Mugambako okwagala okwasooka, mugambako okwagala okwasooka, mugambako okwagala okwasooka. Mwana wa mama waye emmeme yeri Kristo, mwana wa mama waye emmeme yeri Kristo. Omugambo okwagala kuyo okwasooka kwenjayanira taata. Sinza mukwano gwange, sinza. Waliwo okwagala okwasooka, waliwo bakwagalako n'owulira nga tokyabitegeera bulungi. Mugambako okwagala okwasooka. Waliwo amafuta g'oyagala galimu okwagala kuli. Mugambako okwagala okwasooka. Yes Lord. Webale Yesu, webale Yesu. Mukama akujuza ekikompe ky'okwagala okwasooka. Mwana ko bakuwa ekikompe ekyasooka, okwagala okwasooka. Waliwo okwagala okwasooka. Mukama akujuza olwaleero anointing yagiteeke ku ggwe olwaleero. Olwaleero akupeera anointing eri eyasooka. Wamma Yesu. Koze bulungi taata. Okwagala okwasooka. Okwagala okwasooka. Taata tujuza okwagala okwasooka. Tujuza ekisa ekyasooka. Tujuza obulamu bwasooka. Tujuza obuwanguzi bwasooka. Taata tuzze bujja. Otuwa kuli okwasooka taata. Webale Yesu. Webale ssebo. Webale kwenjayanira taata kukomyewo n'amafuta go. Waliwo ekyasooka, waliwo ekikompe ekyasooka. Bannyabo ne bassebo, Mukama Katonda atwagadde. Mugamba okwagala okwo. Mama kwenjayanira taata kukomyewo n'amafuta go. Yes Lord. Ogasobujja. Mukama ko okwagala okwasooka. Bannange wali olabye ku kwagala okwasooka. Webale Yesu. Taata kukomyewo waliwo okwagala. Wulira nno. Bannyabo ne bassebo nkwaniriza mu service. Olw'ekisa kya Katonda, twanirize Omwoyo Omutukuvu agaba okwagala okwasooka. Waliwo obuwanguzi obwasooka bwe weetaaga. Waliwo ekisa ekyasooka ky'oyagala. Waliwo laavu eyasooka. Bannyabo ne bassebo, oba bakwagala muto, oba osanze omuntu n'akwagala eby'amazima, gwe n'otalowooza nti akwagala by'amazima. Waliwo akwagadde eby'amazima bamuyita Kristo Yesu. Waliwo anjagadde eby'amazima bamuyita Kristo Yesu. Eyafiirira nze, eyafiirira ggwe. Waliwo Omwoyo Omutukuvu akulungamya naga togendayo eyo, n'akuteekako okwagala okwasooka. Oyo gwe njogerako. Waliwo Omwoyo akulagiridde n'okwagala okwasooka. Naga no, my son, don't go there. Pass here. Waliwo alina okwagala okwo. Waliwo okwagala kwe bakwagala taata w'abaana, mama w'abaana. Waliwo okwagala okwasooka bazadde bo bwe kwaba akwagala. Waliwo lekikyale yakwagala ng'alina okwagala okwasooka. Ng'akuleetera ne ansa w'otagisuubira n'akulagirira ng'alina okwagala kwa Kristo okwasooka. Kwenjayanira. Waliwo okwagala kw'oyagala kuddizibwe bujja mu ggwe, kuzimbibwe bujja. Waliwo okwagala kw'oyagala okwasooka. Waliwo ekitiibwa kya Katonda ky'oyagala ekyasooka.
bannanga akigaba even right now akigaba ekigambo kye tekiddayo nga kyerere kabyo kiwulya nga kisumuluddwa eri ekibiina agaba okwagala okwasooka yaniriza okwagala okwasooka mugayi sibu njagala kuli okwagala okwasooka njagala kiri ekisa ekyasooka waliwo okwagala okwasooka taata oluzizi obujja waliwo okwagala okwasooka waliwo obuwanguzi obwasooka waliwo amagezi agasooka waliwo ekisa ekyasooka waliwo ekisa kye bayita yes nga kisa bakiyita yes mugambe yes taata okwagala kuli okwasooka okwagala kuli okwasooka okwagala kuli okwasooka Patricia mugambe kuli okwagala okwasooka okwagala kuli okwasooka kuli sebu waliwo kuli okwagala okwasooka waliwo labo eri esooka waliwo buli obuwanguzi obwasooka waliwo kuli okwagala okwasooka mugambe akuwa okwagala kuli okwasooka oyagala nange kwenjagala mugambe okwagala okwasooka taata yogera ebigambo ebirungi eri Kristo omugambe ssebo okwagala okwasooka mugambe ssebo okwagala okwasooka omwami wange yandaga okwagala okwasooka tata ndaga okwagala okwasooka ndaga okwagala okwasooka mukyala wange yandaga okwagala okwasooka webale Yesu tata enjayanira tata kukomyewo n'amafuta go waliwo okwagala okwo mukwano gwange taata okwagala okwo taata kuwe buli mukazi n'omusajja olwaleero waliwo okwagala okwasooka waliwo ekisa ekyasooka waliwo obuwanguzi obwasooka waliwo okwagala okwasooka waliwo ekisa ekyasooka okwa Kristo Yesu kwenyini wekuli webale Yesu olwaleero ensi alina okulaba Kristo ensi alina okulaba Katondawo mugamba kuwa okwagala okwasooka bakwagala ebyamazima owangula ebyamazima mugamba okwagala okwasooka osaanidde Yesu osaanidde taata bannange nga bakwagala enjayanira tata wabula ali wamma yogerayo ebigambo ebirungi ebiza okwagala okwasooka yes nabakwagala olunaku lwe bakujja ku kyenda kya maama owaayi tata w'abaana bwe yakusitulangako waliwo okwagala okwasooka waliwo yakwatako n'ekiddugala mugamba akuzeeko okwagala okwasooka Yesu osaanidde taata osaanidde taata mugambe Yesu mpa okwagala okwasooka empapula zange ziteekeko okwagala okwasooka okumakinga kubeereko okwagala okwasooka yes wasooka kwewandaga Yesu olwaleero mugamba ateekeko okwagala okwasooka bayibulaze ekyo kimugambe wabeerewo enjawulo mu bonna webale Yesu mugamba okwagala okwasooka taata kulisebo kwewandaga enjayanira Yesu nkomyewo n'amafuta go mama ogasowuja kwagala okwasooka kwewandaga kwenjayanira kitange kukomyewo n'amafuta go gali Krita Yesu yebazibwe
atenderezebwe nannyini kisa kubanga mulungi. Asaanidde mulungi. Musinze kubanga wa kisa. Situle emmeeyo. Situle emmeeyo esinze Katonda. Emmeme egyo bw'ositula tositula yange. Situle iyo eri maaso ga Mukama. Alaba apima mmeme. Oli mulungi taata. Oli mulungi ssebo. Mugambe oli mulungi ssebo gyendi. Mugambe oli mulungi. Obulungi bwo. Mugambe oli mulungi ssebo. Webale gwashe yalinze mulungi gyoli. Webale gwashe yalinze njiri mulungi gyoli. Mugambe oli mulungi Yesu. Omulamu yenna agambe nti oli mulungi. Awulira n'ayogera n'alaba mugambe nti oli mulungi Yesu. Ate obulungi bwo bwalubeerera. Taata mugambe oli mulungi ssebo. Mugambe oli mulungi taata. Mugambe oli mulungi taata. Omutonzi w'eggulu n'ensi oli mulungi. Ndi mu maaso go oli mulungi okoze birungi. Mukazi gwe mugambe nti oli mulungi. Musajja gwe mugambe nti oli mulungi Yesu wange. Yes. Mugambe oli mulungi ssebo. Uli emmeme yo ng'esinza. Mugambe oli mulungi. Uli emmeme yo ng'esinza. Uli emmeme yo ng'esinza. Nannyini kitiibwa nannyini kisa. Mugambe Yesu oli mulungi. Taata okoze birungi. Onjagadde bulungi. Okumye bulungi. Famire yange ogikoze bulungi. Mukyala wange omukumye bulungi. Omwana wange obakumye bulungi. Taata nange onkumye bulungi webale. Mikwano gyange ogikumye bulungi. Mama wange omukumye bulungi. Taata wange omukumye bulungi. Pulaani zange ozikoze bulungi. Webale ssebo. Nakutenda. Emmeme yeri mukuwona. Mulungi Yesu. Tenda. Sinza mukwano. Mugambe toli mulungi. Webale gwe muwonya. Webale gwe omusaasizi. Webale Yesu. Osana. Kyogere. Wamma kyogere ekyo. Webale Mwoyo Mutukuvu. Webale Mwoyo Mutukuvu. Osaanidde Omwoyo Mutukuvu. Nannyini kisa oli mulungi. Obulungi bwo bwalubeerera. Oli mulungi. Kyogere. Emmeme yo giweeyo eri omulungi. Akoze ebirungi. Asaasidde. Buli emmeme yo ng'esinza. Sinza omutonzi w'eggulu n'ensi. Sinza omutonzi w'eggulu n'ensi. Waayo emmeme eyo esinze etikkulwe kubanga mulungi. Akoze bikulu. Akomezaawo abaana nga babatwala ba myezi 2 naye ba myaka 2 bagenza okudda nga myaka 7. Eyo obulungi bwa Kristo. Mugambe oli mulungi. Mugambe oli mulungi. Obwo obulungi bwogereko nnyo. Osaanidde Yesu. Oli mulungi. Okola bulungi. Ekisa kyo kirungi. Okwagala ku kulungi. Okuuma bulungi. Taata oli mulungi e Netherland. Ate oli mulungi e Uganda. Oli mulungi ssebo. Oli mulungi mu bbanga. Oli mulungi ssebo. Okoze bulungi. Oli mulungi ssebo. Taata oli mulungi ewa muwala wange. Waliwo omusajja yali mukama oli. N'agamba oli mulungi Yesu. Oli mulungi okola bikulu taata. Oli mulungi oli mukyala wange. Nabasanze balungi ssebo. Obulungi bwo bwalubeerera Yesu. Oli mulungi taata. Weebale ssebo. Oli mulungi. Yesu okola bulungi. Oyagala bulungi. Olungamya bulungi. Osaanidde okola bulungi. Taata oli mulungi. Okola bikulu. Tuli mu maaso go ssebo. Okoze bikulu. Twebaza. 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 Tuli mu maaso go. Taata oli mulungi nnyo okola bukulu.
otwagadde bwagazi oli mulungi otwagalidde mu Buwarabu otwagalidde Bungereza otwagalidde mu Amerika laba bwotwagalira Embale wano esangire Yesu Embale otwagalidde Kampala oli mulungi bannange otwagadde Uganda yonna oli mulungi Yesu obulungi bwe bwalubeerera otwagadde Ssebo oli mulungi ekisa kyo kirungi okwagalako kulungi olungamya bulungi Yesu tukuwa ekitiibwa n'amatendo tusinza otulaze obulungi bwo weebale Ssebo si ffe twereseewo naye obulungi bwo butukulumye ye bannange ng'otwagadde taata tufumiitiriza ne tugamba nti oli mulungi gwaddamu essaala z'abasaba gwe taata Yesu oli mulungi okola bulungi tusinza kati tukusinza tukutenda ennaku zonna weebale okola bikulu Ssebo taata oli mulungi okola bikulu weebale Yesu weebale taata ekisa kyo tukirabye weebale Yesu taata tutenda weebale gwatwagadde bwoti taata weebale kuliisa weebale kujjanjaba oli mulungi Yesu oli mulungi gye tuli taata oli mulungi eri abakazi abo eri mulungi eri abasajja abo okoze bya kisa oli mulungi taata tukusitula eri amawanga taata obulungi bwe bwalubeerera weebale Yesu okoze bulungi otwagaza kisa otukubyeko enfuufu taata okoze bikulu twogere ki taata tusabe tutya oli mulungi ebyaddala weebale gwe aleese ekiro ate gye bunaakere yaleeta emisana taata kitegeeza oleeta obujulizi eri abakazi n'abasajja oli mulungi weebale musitule mugambe yawe okoze birungi ekyamani taata obulungi bwe bumulabye okoze birungi e South Africa oli mulungi Ssebo oli mulungi Saudi Arabia tusinza Dubai tutenda oli mulungi Qatar tutenda oli mulungi Ssebo oli mulungi mutende Omani Jordan tenda wamma mutende Scotland mukube mu ngalo mubukane mu bbanga omugambe nti mba mulimba nze bwe sikutenda bwe sikwogerako mba mulimba oli mulungi oletaliza tsenungi owanguza abanaku osasira abanaku oli mulungi mba mulimba bwe sikwogerako bwe sikutenda bwe sikusaba bwe sikuddiza kitiibwa oli mulungi Yesu oli mulungi waliwo omusayi ku lwange taata wakubibwa taata wakutematema wafumitibwa taata nze ndabe obulungi bwo mba mulimba Ssebo nti neeyambye mba mulimba nze Yesu okoze bikulu nkusinza nkuddiza ekitiibwa kyonna nga serekerezaawo negamba nti mba mulimba nze singa ngamba nti nze abikoze amaanyi sigalina taata oli mulungi nkwagala nze Yesu nkwagala bulungi bwo bwalubeerera mulabye Ssebo okuva we nava ku kyenda kya mmange ndabye obulungi bwa Ssebo ate etandika butandisi okulaba ekisa kyo okoze bya kisa taata mba mulimba nze okugamba nti nze yekuŋŋaanyiza okutuuka wano nti nze yeewadde amagezi agankuumye nti nze neewadde byenyi olwaleero mba mulimba Yesu mba mulimba ebyaddala mba mulimba taata mba mulimba Yesu mba mulimba nti nze akakanyiza omuyaga nedda Ssebo sinze batu bampita nze abantu nga baseka abantu nga banyooma webale Yesu webale Ssebo webale Yesu webale taata osaanidde okola bikulu webale Yesu
webale tata kwa yambye webale kwa saside webale tata kwa chikoze tata webale oli mulungi okikoze bamulimba nze bamulimba okamati nze yerisiza nze ali wano nze yejjanjabye bamulimba Yesu ebyatala bamulimba bannange bamulimba Yesu omukono gwa ssebo wasaanize taata obala Yesu yawe kubadde mukono gwa ssebo kubadde mukono gwa n'ekitiibwa kyo sinza Yesu sinza mukwano gwange sinza korona lwe yannuma naye wendi Yesu bamulimba Yesu webale Yesu tipatu agenze Luna agenze sagenda Yesu webale Joani teyagenda wali Maria teyagenda wali Julia teyagenda wali tewagenda woli musize waliwo omukono waliwo ekitiibwa kya Katonda yawe webale osaanidde Yesu osaanidde Yesu yawe taata kati singa tetuliwo naye wetuli olw'ekisa webale gwe omusasizi yawe tenda webale olw'omukono gwe ssebo webale ssebo webale Yesu yawe mukazi ko bamulimba musajja ko bamulimba si bamulimba taata bamulimba sisobola nze nempankira bwerere sisobola taata nze bamulimba Yesu si sente naekisa bamulimba Yesu bamulimba ebyaddala sinza bamulimba kwenyumiza umani gange sinza abantu balina bakatonda baabwe naye wesinza ogambe gwe wange sinza banange sinza oyo kwogenda okulaba ku bibyo sinza mukwano gwange Yesu ebyaddala sinza banange sinza njagala osinze banange sinza Katonda wo maanyi gange wesuubi gange waliwo essuubi n'amaanyi wamasinza sinza webale essuubi lyaffe webale Yesu baako kyojjukira osinze jjukira wakuyisiza wulire ne saala ssebo wulire ne saala Yesu wulire ne saala osaba saala wulire ne saala ssebo osaba saala ndi mwana wo ssebo wulire ne saala Yesu wulire ne saala Yesu buli mukazi ali wano olwaleero awangule ssebo ndi mwana wo wulire ne saala buli musajja ali wano awangule wulire ne saala Yesu mukazi gwe wangula laba Yesu musajja gwe laba Yesu wulire ne saala taata wulire ne saala bayiba empaya yonna ewangule buli mukazi awangule buli musajja awangule
wangula mukazi gwe mumanya gw'omwoyo mutukuvu wangula laba ekisa kya Katonda laba obuwanguzi laba emirembe wangula ekyali kyakuwangula wangula ulira esala se ulira esala y'omukazi oyo ulira esala y'omusajja oyo ulira Yesu ulira Yesu ulira esala y'abakazi ulira Yesu ulira mugambe ulira esala taata ulira Yesu mugamba ulira esala munange olina esala gy'osaba mugamba ati uli olwaleero mugambe ulira esala ulira Yesu waliwo esala ey'enjawulo isabirawo ulira Yesu ulira ssebo omukazi ono gy'asaba omusajja ono gy'asaba ulira n'essaala ulira esala ulira Maria ulira mwana w'Omukama ulira esala bakesala gy'osabira omwana wo ulira esala gy'osaba bakesala gy'osabira omwana nawe atannazaala salayo esala ulira n'esala Maria ulira n'esala ulira sinza bakesala gy'osabira omuntu wo ulira esala gy'osabirayo omuntu ulira n'esala balyasabira abakazi bazaale abaana sabira abakazi abo sabira abasajja abo batoole olwoye basabire saba olwaleero mu linnya lya Yesu sinza mukwano gwange sinza Yesu saba yes saba yes amina webale Yesu sinza mukwano sinza olw'ekisa kya Kristo sinza Yesu sinza wamma sinza mazima ddala beautiful yes webale Yesu wamma sinza mama yes webale Yesu wamma sinza Yesu watisa mulungi mama beautiful you are wonderful you are webale Yesu bannange nenasobola kubikola naye tewaliteekanankana kusinza Yesu webale Yesu
okimanyi tolina kyosobola kukola okujjako okusinza. Tolina kyosobola kukola. Sinza mukwano gwange, ebyaddala sinza, ebyaddala sinza. Olwaleero emmeme yeesinze. Bannange olwaleero tolina kyosobola kukola naye sinza Katonda. Olowooza osobola muwaki? Olwayo omuwadde ki? Kiki ky'omuwadde? Tolina kyosobola kukola. Tolina kyeweeyambye. Kyofunye kikye ye yakikuwa. Kyoli kikye naawe oli wuwe. Tolina kyosobola kukola okujjako kukola bwoti. Toyina. Ebyaddala toyina. Olwali tunuulya Kristo. Okole ki? Yes. Bulira. Mazima. Okole ki? Yes. Bannange jjukirako emabega we wayita. Just wezeeyo emabega emyaka 5 years back. Wezeeyo emyaka 5. Obeeko kyokola okusinza olwaliro sinze. Wezeeko emabega emyaka 5. Abaddaani. Wezeeko emabega emyaka 5. Wanje. Wezeeko emabega emyaka 5. Osinze. Mugambe ne Mukama akole ki? Okole ki? Ebyaddala okole ki? Webale Yesu. Yes. Webale Yesu. Kole ki? Tolina kyosobola kukola sinza. Webale Yesu. Mazima okole ki? Nkole ki? Oli mu saavisi. Mukama akuyire ekisa ekyo ekikujjukiza n'omugamba nti oli mukulu. Mazima. Nkole ki okujjako okusinza? Jjukirako emabega emyaka 5 omuddize ekitiibwa. Jjukirako emabega emyaka 5 oddize Katonda ekitiibwa. Just 5 years back. Omuwa ekitiibwa n'amatendo. Nkimininga kikole. Kikole mukwano. Yes. Wanji. Owulidde. Wanji. Emyaka 5 wali otya emabega. Lwaki tosinza? Lwaki toyagala Katonda mu mazima? 5 years back. Olwaleero musajja gwe azimbazimba bwoti. Mukazi gwe okole ki? Musajja gwe njagala ojjukira emyaka 5 emabega ne Katonda we. Muli babiri ffe tetubirimba naye gwe okole ki? Weeyambyewa. Lwaki tomwagala nnyo? Wangi jjukira we byakkubanga nga bikutuka. Lwaki tosinza? Lwaki tomwagala? Wangi nnyabo. Wangi ssebo. Okujjako okusinza. Oli mulungi taata. Kole ki okujjako okusinza? Okole ki? Yesu Kristo yeebazibwe. Ekigambo kibuuza okole ki? Nze nkole ki? Yesu Kristo yeebazibwe. Kyoyagala kigenda kukubeerako mu wiiki emu oba mu lunaku lumu. Ensi yekyuke. Kyewali oyagala kyakubeerako mu lunaku lumu byonna ne bikyuka. Atenderezebwe Katonda waffe omulungi omwesigwa. Tukole ki? Nze naawe tukole ki? Kyoyagala obulamu bwo bwakyuka newe oli bugenda kukyuka.
Yesu Kristo yebazibwa mukwano gwanga ndaba. Ayo moyo mutukuvu buna wonna. Ekisakyo kijjule wonna. Kijjula abakazi n'abasajja. Amaanyi go n'ekisa bitukulembere mu saavisi eno. Weebale ssebo atukulembedde mu kusinza. Tukuddize ekitiibwa n'amatinda. Oli mulungi. Bannyabo ne bassebo wetunuli emyaka 5 emabega. Ugambe ne Mukama oli mukulu. Wetunulire emyaka 5 oddize Katonda ekitiibwa. Bannyabo ne bassebo kyolinze kigenda kutuukako ensi ekutunulire bweti mu mwezi ogwo ng'oli mulala. Olwaleero ebigundi byo bakiyita batya ebyafaayo bikyuse oba ebyafaayo byakyuka kati olina eddala lyotuuseeko eddala olw'ekisa kya Katonda. Sooka wetunuulye 5 years back. Ani ali mu lugendo lwo? Ani ali mu lwange? Bannyabo ne bassebo weetaaga okwesitula wenna n'oyagala Katonda mu mazima n'otendereza Kristo Yesu eyerekereza byonna. Tewaliwo yeyambye, tewaliwo yerese mu saavisi eno. Singa tubadde twerese wanditegedde embaliga zange newankubadde ebigere byange tubiraba. Embaliga zange wali sitegedde. Naye waliwo atukuŋŋaanya ng'atujjukiza obulungi bwe buli lunaku. Waliwo atukuŋŋaana ng'atulaga amaaso ge nti ge gakikozera ate ge gali mu kikola, ge gali mu kinyweza. Okole ki? Bwe tufunamu twerabira ne tubanga abafuuse Katonda ne tumujjako ekitiibwa. Bwe tufunamu tutandika okulaba nga tulina amaanyi mangi, tutandika okulaba nga tulina by authority. Naye nga waliwo eyatulaba nga n'ensi tesobola tuvuunula naye nga asobola otuvuunula. Tikati goyinamu 200 ebya Uganda. Waliwo yali asobola otuvuunula ng'agamba paatu kati oweddeyo olinamu kyabitaano. Waliwo yakuvuunula ng'ensi eteekateeka kusimira naye nga yakulaga obulamu nti bwe buli. Waliwo ensi we yali amanyi nti mukazi gwogenze musajja gwogenze. Ekigambo ne kidda okole ki? Naawe wali bweremereddwa nange nali neremereddwa. Naye omusaasizi n'asaasira. N'asigala buli lunaku ng'atulaga obulungi bwe nti asobola. Just jjukira olunaku lumu ng'otuuse Netherland ku university kati ng'omaliriza wuli ekisa kya Katonda ng'otuuse mu nsi empya ng'oyingidde naye first day mu nsi gye wagendamu. Yesu Kristo yeebazibwe. Olunaku olwasooka mu nnyumba y'Abawarabu nga lwe wasooka okugendamu. Olunaku lwasooka okuyingira e South Africa ng'oli w'amazima nnyo. Galagawa. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo olunaku olwasooka wiiki yasooka ng'omukutu omunywezesa bw'otandika okumenya amakoona n'otandika okulaba ng'osobola okweragirira naye nga ye yakulagirira. Njagala jjukiramu luli olunaku olwasooka ojja e Kampala gwe paatu ng'ova e Masaka obeeko ky'okola bw'oti oddemu amazima mu Kristo gaakubulako kati ogambale bujja. Sooka ojjukire luli olunaku olwasooka wiiki yasooka omwezi ogwasooka. Nze waliwo okwasamirira kwe nakola. Siri kwerabira emirembe n'emirembe amiina nzize nkulaba. Waliwo ekisa kiri ekyasooka okwagala kuli okwasooka kuwandaga nakusuula nkwetaaga nkunoonya.
okwagala kuli okwasooka. Waliwo laavu ya Kristo, waliwo waleka ebibyo, waliwo watuuza abaana abayina naye gwe wabatuuzaawo wagunjaawo gwe omulala. Yesu n'omuleka. Yesu Kristo yeebazibwe mukwano gwange ali ku Bayibuli Empire ekiro kya leero. Ensi egenda kulaba Katonda weetya ng'ozzeemu n'oyambala amaanyi n'obutukuvu n'obutuukirivu. Ensi egenda kulaba ng'oyambadde Kristo yennyini. Naye bwe wayiga amakoona n'olowooza nti omanyi, bwe wayiga okulinnya train, bwe wayiga okufumbira Abawarabu emmere n'olowooza nti obamanyi nnyo, bwe wayiga okwogera olulimi lw'ensi eyo n'olowooza nti n'engero osobola ozigera, ng'oleki Yesu. Bwe wayiga okwogera Oluwarabu n'olowooza nti n'engero z'Abawarabu ozimanyi. Atenderezebwe Mukama. Naye Yesu oli mulungi, weewala Omwoyo Omutukuvu. Waliwo kye bayita okusigala kw'oligino. Yesu asigadde kw'oligino emirembe n'emirembe, amiina. Ffe twava kw'oligino. Agulumizibwe Katonda omulamu. Ekisa kya Katonda kigoberera abo abasigadde kw'oligino. Bwangi oli kw'oligino? Oli kw'oligino? Nyabo ssebo, oli kw'oligino mu Yesu? Oba wagunjaawo ebibyo? Oli kw'oligino olw'ekisa kya Katonda? Ensi erina okulaba Kristo wo, naye oli kw'oligino? Amiina. Ebyaddala oli kw'oligino? Kiri kye wagenderamu ky'oliko? Okwagala n'okonfesinga kwayogera kwokola? Jjukiramu olwaleero. Lwaki olina ebibuuzo? Lwaki olaba bingi mu maaso go? Sometimes nga walibadde ne answer. Waliwo abantu abajjukira nga baali badde bazimba dda naye nga tebannazimba. Waliwo abantu abajjukira nga baali badde bafumbirwa dda nga bazimba dda, nga bazaala dda naye nga tebabiri olwaleero. Yesu yeebazibwe, agulumizibwe omunene. Waliwo okulanya kw'owalanya, okulanya okumanyi. Olina okulanya kw'owalanya n'olanya. Mukama nze bw'ontuusa wano, bw'ontuusa ngenda kola bwenti ne bwoti. Wabivaako dda, wava ku oligino. Yesu yawulira oligino. Kati oli ku duplicate waba mulundi gwa 10. Weebazibwe Omwoyo Omutukuvu, tukusinza Taata. Okwagala kuli okwasooka. Yeebazibwe Kristo. Akamwa kano bye kafulumya abitereka ye Katonda Omunnazaaleesi, omutonzi w'eggulu n'ensi. Buli ky'ofulumya, buli lw'okozesa akamwa ne kafulumya. Oli kw'oligino, oli mu kwagala okwasooka mulokole. Owaaye omukkiriza Kristo, oli kw'oligino by'okola. Yeebazibwe Mukama, atenderezebwe nannyini kisa. Waliwo okwagala okwasooka kwe yakuwa ng'akujja ku kyenda nga bakusala, n'akukuumira mu kwagala okwasooka ng'okyali ka bebi, n'akutuusa buli lunaku Kristo atuddiza okwagala okwasooka ne kukomawo gye tuli. Akusisinkana nnyo okwagala okwasooka n'ogamba bannange, omukazi anjagadde n'akawumpo ne kankuba. N'akuddiza kuli okwagala okwasooka nti omusajja yanjagala, akawumpo ne kankuba. Mwakyawagana mutya? Yeebazibwe Mukama. Waliwo yakwagala. Okwagala kuli okwasooka nga bakujja ku kigundi ku maama. N'osanga okwagala Mukama atuddiza okwagala okwasooka bulijjo kujja kutwetooloolako. Akuwadde ku ssente nga zakwagala kwasooka, tewategeera nti yakuwadde. Agulumizibwe Mukama. Atenderezebwe nannyini kisa. Wali olabye ku kisa kya Katonda nga kirina okwagala okwasooka, ne weesunangako ne wogendako ne mundabirwamu n'otandika okwogera n'endabirwamu nga newe weddamu mundabirwamu. Senfuka njagadde.
senfuka njagadde nzi. Oli mundabirwamu oyogera nekaddameko naye oli mugamba senfuka njagadde bwekakuddamu, senfuka njagadde nekakuddamu, senfuka njagadde nekakuddamu. Wayogera dda nekaddame nga kakuddamu, senfuka njagadde bannange, senfuka njagadde bannange. Senfuka bwe yakwagala, okwagala kulya kwa Kristo n'okuleka. Notandika kulaba senfuka. Yebazibwe Mukama bannyabo ne basenfuka. Waliwo okwagala Kristo kwaddiza abakazi n'abasajja okwasooka. Waliwo obuwanguzi bwaddiza abakazi obwasooka. Wamwagalanga mu mazima. Naye kabi yasumulula ensawo n'omuleka. Ate kati omwagalako ebibye. Waliwo okwagala kuli okwasooka. Ensi ekulaga okwagala. Yesu azze akubatiza okwagala. Nagala munange kamuyamba omwana wange wano nakwagala okwagala okwasooka. Kubanga kati wayambazibwa. Ekitiibwa oyagala ekitiibwa. Ekya Kristo wakireka. Yebazibwe Katonda ayambaza okwagala okwasooka. Agulumizibwa nannyini kwagala okwasooka. Bannyabo ne bassebo waliwo atuwa okwagala okw'amazima. Yakubibwa emiggo n'akolebwako byonna ku lwaffe ng'atwagala. Naga omwana wange bw'anaatuuka anaayamba abalala. Kamulangireko ekisa kyange. Tewaliwo omukazi atayagaddwako. Tewaliwo omusajja ataleganga kwagala. Yesu Kristo yeebazibwe, atenderezebwe. Bakwagala. Nze ntera okwogera ebintu byalamulira n'aseka. Wali oyagaddwako nga ne bw'ofuuwa bakubira mu ngalo. N'okubira munno omukka. Ne bakubira mu ngalo. Bannange osaana okunywa ku mazzi. Oba bakayita kajaaja. Kankuyengere kajaaja. Tebakyakuyengera kajaaja. Oli afubutuka mu kitanda mbiro. Okwagala okwo kwalagabwa. We wakwatanga katima muno n'asiima busiimi. Yesu Kristo yebazibwe balokole. Olabanga ekisesa. Naye waliwo okwagala kwasooka okumisinga okwa Kristo akumanga mutamiivu. Waliwo ensi gye tulimu nga ffe twetwalayo olw'okulowooza nti tumanyi. Yebazibwe Mukama. Atenderezibwe Mukama. Tewaliwo mukazi na musajja ataleganga kwagala kwa Kristo. Omanyi lwaki? Ne kakati mwoli kati. Muwefuulira vumbi oli mukwagala kwa Kristo. Saawa zino oli mu kisa kya Kristo. Naye embeera yo wagifuula entamiivu. Kyokka Omwoyo Omutukuvu musaanidde taata. Waliwo we watamiira n'otamiira otagala. Naye nga wali olabye ku kwagala. N'osoma n'omwana n'akwagala bya siriasi nga tasobola kulya nga tonnalya. Ng'ali mu Kristo. Yakulaga okwagala buli wogenze wetekkoona mukazi gwe omusajja gwe osanzeewo Kristo. Yebazibwe Mukama waliwo akijulira awo. Buli koona ly'owesse mu nsi eno n'emyaka gy'olina osanzeewo Kristo. Towewakana, tomulabanga. Nawe ebibadde nga bikalubye osanze Kristo n'akulagirira n'akulaga amaaso ge n'akulaga okuyambibwa n'akuwa obuyambi mu maaso. Buli wabadde ng'otendewalirwa Kristo akuleetera okwagala n'akuleeterawo okwagala. Bannyabo ne bassebo julira Katonda. Nnyabo ssebo julira Katonda. Buli lunaku awummuza okwagala okupya gy'oli every day. Ng'ayagala kyakuwadde okimuddize. Yesu buli lunaku awummuza okwagala. Waliwo abasajja n'abakazi b'osanze mu kkubo. Kisoboka. Ekigambo kisoboka bakiyita kukkiriza. Tugenda kumalako. Ogenda kutuuka. Omusajja oyo bw'omulabanga oba omukazi oyo bw'omulabanga oba omwana oyo ayambadde Kristo. Wuliriza. Yebazibwe Katonda omulamu agulumizibwe nannyini kisa. Buli lunaku tumusanga ne tutamutegeera. Yebazibwe Kristo yatufirira ku musaalaba. Walabanga owe nga bino ebiwebegabega byo bisse ng'oweddemu amaanyi we wabeera Kristo.
nga wabaawo omukazi agamba nakirya guma amaanyi guma omwoyo tuwangula wali naye nga bakwetolodde abalala bagamba ng'okiguddeko baka abantu beweewala be bayita ng'okiguddeko ng'olabye kati onoddawa banange gotozeeyo mukyala abo baveeko si mikwano gye tebalina Kristo naye waliwo abantu b'oyagala mu ndaayo osobola omalako tewaliiwo sitaani asinga Kristo maanyi taliiyo talibaayo weetaaga abantu bwe batyo ojja kutuuka omalako Mukama agabe ekitiibwa awo woolaba amaziga woolaba nga biganye we wali embaga woolaba nga biganye we wali ekisa kya Katonda awo we wali Yesu agulumizibwe nannyini kisa agulumizibwe Katonda ali mu ggulu yeebazibwa olw'ekisa kino ekigambo kye ekiramu gye tuli mu bulamu bw'ensi eno tusanga Kristo day by day buli lunaku tumusanga kabi tumukwata Yesu mulamu asaanidde akola bikulu tumusanga okwagala kuli okwasooka kubaawo kabi tumuyita ng'akutuuzaawo ng'akuwa amagezi ag'obuwanguzi ng'akuteekako feva ekulabisa mu nsi yonna bannyabo ne bassebo yeebazibwe Kristo buli lunaku yeetika okusobya kwaffe n'atusaasira naye kaakati atukkiriza mu mpya ze okulaba obulungi bwe. God bless everyone ali wano olwaleero awuliriza ebigambo bino. Mukama akuwa ekisuukundiddwa ekyomuyiika otolemu ekikyo mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Na buli mukazi n'omusajja sheyalinze, God bless you more. Waliwo okwagala kwezoolaba nga kuwunyumuzibwa ku lulwo. Tipaatu bw'anajja ajja kupiikingawo. Titone bw'anajja n'akusangawo. Grace bw'anajja ajja kulya kuno. Vanessa bw'anajja ajja kulya kuno. Waliwo okwagala okwasooka. Kristo kwatuwumuliza mu mawanga kubanga gake. Waliwo ekisa ekyasooka. Waliwo ekitiibwa kya Katonda. Waliwo amaanyi ga Katonda. Bwe tugamanya ng'alyoka agatuwa nga gasuukundiddwa nga gamuyiika. Waliwo ekisa ekyakulabirwako, ekyakolebwako. That day, joyita birthday. Nga bakujja ku kyenda kya mami. Okwo okwagala okwasooka okwo tokuyita kwa kuzannya. Yesu najja nga akukutambulizaako paka olwaleero. Buli lunaku akwapudeetinga. Akola update y'okwagala. Oba oweddemu amaanyi. N'okwata essimu yo. Mukama azze akola update. Twakula nga tulaba black and white TV. Nga tomanyi oba n'ayambadde black, oba n'ayambadde red, oba n'ayambadde green, oba n'ayambadde kala ki, nga togimanyi. Mukama n'aleeta okwagala kwe. N'agamba baana bange kambakyusiza omulembe. Waliwo azze akyusa omulembe. Waliwo azze akyusa omulembe bamuyita Kristo Yesu. Agulumizibwe Katonda omulungi omwesigwa. Waliwo ekisa ekize kikyusa ebibyo. Bannyabo ne basebo twagendaga mu kyaki lwa Sande. Kati oli mu kutoola mu maanyi. Kati oli mu kutoola ekisa kya Katonda kikujjula mu maanyi. Ali mu kujjuza. Ali mu kujjuza kubanga oli wa mulembe guno. Banange Yesu wa mulembe guno. Buli lunaku akola ekijja. Timbikola ekigambo ekijja temuli kimanya kino. Ekigambo kya Kristo kiri awo. Otunulira omwana w'omusitulako. Yesu oli bulungi. Kati no ndi mugeya blaza wange Tony. Asitula muwala wagamba Yesu oli mulungi. Okoze bikulu sebo. Mukyala wange. Omusajja oyo tubadde tusaba naye. Size waliwo awummuza obuvumu obwasooka bukuliise musome mwenna. Waliwo akuuma empapula zo ozifune mu maanyi kubanga alina okwagala okwasooka buli lunaku akola update. Kati oli mu kyaki ali mu kutiikinga ebibyo. Waliwo abakazi abaali baagala obutuuze essaawa zino nga bawulira ne bagamba Yesu okwagala okwo kwenjagala. Okwagala okwasooka. Okwawa abalala obutuuze obwasooka kwenjagala okwo Yesu. Waliwo okwagala okwasooka okuli ku bakazi n'abasajja basinza.
waliwo obuwanguzi obwasooka obuli ku bakazi abasooka n'abasi kati saawa zino nga kwe kujja yeebazibwe Kristo Yesu atenderezebwe kabaka bakabaka oyo omutonzi w'eggulu n'ensi yakutonda ye yantonda wali oyo akola ebyasooka nga buli lunaku akola update toweranga n'okola erinnya lino n'ogamba nti bampita binsobedde byagaana byansobera tofuukanga byekwaso oba na byekwaso agulumizibwe kabaka bakabaka nannyini kisa waliwo obulungi bwa Kristo obutuwumuliza ekisa buli koona kabi omwagala n'okola naye n'omuyita mukole mwenna nga yagenda kuwumuliza kati ekiddako ogenda kupiikinga sajja nga lirina n'ebirevu waliwo abakazi kati gagenda kupiikinga sajja kululina n'ebirevu waliwo abakazi nga bagenda kupiikinga ekyo kyebadde basabira emyaka oli taata oli Yesu oli baaba osaanidde okola bikulu waliwo kyogenda okupiikinga nga kwagala kwasooka agulumizibwe taata nannyini kisa agaba okwagala okwasooka ensi egenda kulaba Kristo tebamulabira mu bbanga bamulabira ku mukazi era bamulabira ku musajja ogenda kupiikinga omusajja omukulu ng'akyusa n'eddoboozi ng'oyinza ogamba butyuta baabuggyako ng'owuliriza beesi hallo mugyebaleko waliwo akomyawo okwagala okwasooka singa osigala teweegaanye omanyi waliwo weweegaana nga gwe omuntu wennyini weegaana agulumizibwe Kristo Yesu ekisa kye kyonna kiri ku balamu kiri ku ggwe nange kyekisa kya Kristo agaba okwagala wosomedda we kubeera singa owuliriza nnyo agaba okwagala agaba obuwanguzi akulembera aggulawo agulumizibwe Mukama waffe Yesu ali waggulu okwagala kuli okwasooka abantu abamu tukusuula ne tukwerabira ewantu bannyabo ne bassebo nga tolina mulimo nali mbaddeko nga siina mulimo naye nga nsaba nnyo nengala Mukama bw'onompa omulimo nakuweeranga ekimu ekyekumi nakuyambanga abalala naguliranga abalala emmere nga tebalina mmere Yesu n'awulira n'osaba n'omugamba nze bwe ndirinnye Germany nze bwe ndirinnye mu America nze bwe ndirinnye Singapore bwe ndirinnye China taata nakuweereza n'aba mwesigwa n'awulira taata n'awulira n'akikola olumala ng'agira ati Patro emyezi esatu neerabidde Patro emyezi esatu neerabidde ate onsaba oyagala byange just emyezi esatu neerabidde okwagala kwe nga kuwummuzaawo wennyini w'oli kati awo wagambira nti Patro neerabidde naye bino bye tugamba nti okwagala kuli okwasooka kuwandaga kwenjayanira taata nkomyewo Yesu Kristo yeebazibwe buli we tulaga tusanga Kristo okusaasira kwe kungi ensi eyagala kulaba Kristo kugwe teyeetimba ku muti yeetimba ku mukazi n'omusajja akola amazima mu ye kwe yeetimbako kwe yeetimba gwofuuka ekipande gobeera billboard ti ndabye omukazi alina omutima ng'ogwange ndabye omusajja alina omutima ng'ogwange oyo gwe ndabye oyo alina omutima ng'ogwange ogwagaliza oyo gwe ndabye omukazi alina omutima ogw'amazima Yesu Kristo yeebazibwe atenderezebwe tewaliwo mukazi wano na musajja ali ku Bible empaya ndayira ataagalwa saawa zino ffenna twagaddwa kimu eggulu litwagadde ffenna twagaddwa atwagala mwesigwa ayagala anjagadde akwagadde tuli mu maaso ge
tuli mu maaso go Yesu, tuli mu maaso go. Tuze tukunoonya, tuli mu maaso go. Tuli mu maaso go Yakuwa, tuli mu maaso omulungi Yesu, tuze tukunoonya, tuli mu maaso go. Tuli mu maaso go Taata, tuli mu maaso go omulungi Yesu. Banyabo ne bassebo, waliwo ekisa, waliwo love, waliwo okwagala. Agulumizibwe Katonda omulungi, nannyini kisa, asaanidde. Akwata ebyensonga mu Kristo amulaba. Ayagala Kristo amulagala avo yasooka nga teggwawo tekendeera nga yalubeerera. Abantu tebakutte byansonga. Abakazi ebyensonga bibawunyira ziizi bibakaayira, abasajja bitukaayira. Bannyabo ne bassebo gwe yenna alaba Bible Empire n'agambye ndaba bujja. Waliwo omusajja omuwanvu ali mu nze akola buli kyoyagala. Dukako mu Isaaya 5:6. Nina olunyiri lwenjagala wano. Isaaya 5:6 olunyiri olusooka. Haleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Isaaya 5:6 olunyiri olusooka. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, mukwatenga ebyensonga, mukole eby'obutuukirivu, kubanga obulokozi bwange bunaatera okujja, n'obutuukirivu bwange bunaatera okubikkulibwa. Mukwatenga ebyensonga. Bannyabo ne bassebo, bw'osigala ng'okutta ebyensonga, bw'oyaayanira ebyensonga, obutukuvu bwa Kristo bukka. Ebyensonga bikka. Kabi okwata ebyensonga. Beera n'ensonga 5 nga za nsonga, nga zikuteeka mu maaso ga Kristo emirembe n'emirembe. Amiina. Nti ndiyagala Kristo emirembe n'emirembe. Amiina. Ndiweereza Kristo emirembe n'emirembe. Amiina. Ndiyagala omwami oba omukyala ne famire yange emirembe n'emirembe. Amiina. Ndiyagaliza. Ndiragirira abalala Kristo. Bino ebiro bye tulimu. Bannyabo ne bassebo, congratulation. Kyoyagala mu Kristo okifunye. Wangi? Kyoyagala mu Kristo wo okifunye. Congratulation. Katonda kyatwagalako, atujjukiza buli nkya tukwate ebyensonga. Mukazi gwe azaala ku mwana, walabako omusajja gwe omukazi azaala, oba muwala gwe walabako munno azaala gwe atannazaala. Kwata ebyensonga. Ekyo kikujjukize nti naawe waliwo oti ne Mukama asaasidde. Toli kyemeza nti watandika olina emyaka 5. Congratulation. Olwaleero empapula zo ziddibwamu. Era ensi egenda kulaba Kristo olw'okulya ebigambo bino, kubanga ogenda kukwata ebyensonga. Wangi? Congratulation. Waliwo omukono gwa Mukama Katonda oguli ku ggwe olwaleero. Amiina. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo ky'olina okulaba omugambe wangula na musayi, wangula na musayi,
wangula na musai Yesu ogwo gwandokula. Wangula na musai, wangula na musai, wangula na musai ogwo gwandokula. Banyabo ne bassebo bwe tuba tuva mu mbuto z'abamama baffe twavaayo na musaayi ne batusala ku musaayi atujjukiza okukwata ebyensonga, okusaba n'ensonga, okumuyita n'ensonga, okumuyita n'ensonga. Yakugula na musaayi na Nyanzi, Vanessa musaayi. Waliwo omusaayi gwa Kristo Yesu. Waliwo omusaayi. Abalala tebasukkawo, ffe twasukkawo olw'omusaayi. Awo bangi boolabye nga tebasukkaawo naye olw'omusaayi. Yesu atwagala nga b'otakimanyiiko. Ayagala tujjukire ebyensonga, tukwate ebyensonga. Mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu, congratulations tonight. Waliwo Mukama weyeetikka omutamu. Kwe ku lunaku lwe tuva mu mbuto za maama wange, we nava mu lubuto lwa Alice, bwe wava mu lubuto lwa maama wo omumanyi. Yakola ki? Azze akuteerawo ekisango kisanga ng'okipiikinga ng'oweddemu n'amaanyi nga tebikusobedde tobitegeera. Banyabo ne bassebo gye tutuuse eno twetaaga okukwata ekkubo lyaffe tulikole bwe liti. Tudde mu Kristo, tufumitirize mu Kristo, tuwangule mu Kristo, tukolere mu Kristo, tubikoolere mu Kristo. Abantu bwe tuba tukowoola nga ffe ne tumwerabira yatugula n'omusaayi. Waliwo atusaasidde bamuyita omutonzi w'eggulu n'ensi eyatutumira omwana mu ye. Ensi eno eyagala kulaba Kristo eyatuukibwako byonna ng'obirabeko nga biri ku ggwe, obuwanguzi nga buli ku ggwe. Ensi gwe kubanja, ensi gwe yagala okulaba. Banyabo, mukwano gwange gwandaba ku Bible Empire, olugendo lwo olugendo lw'oliko olwaleero w'oli terunnakoma. Wangi olugendo lwo terunnakoma, ate terugenda kukoma kati, naye lwetaagamu ekisa kino ekijja kitulagirira buli ntakera okinyunge contract yaye ezibwe bujja. Olugendo lwo terunnakoma. Olwaleero nsiibye nfumitiriza ku kigambo kino kankigambe. Banyabo, nzijjukira akakuba akatono akanzigye Masaka. Akakuba ako kantumbeezezzaako ne mu bbanga, naye nga kaali katono. Akakuba ke watandikiramu kali luddawo. Waliwo eyatandika ekkubo lye weetaaga okuzuula liri mu Kristo. I remember nga ninnya emmotoka nva e Masaka mu 98 ne ndaba emiti nga gidduka ng'atandise ekkubo. Njagala ojjukira olwaleero Nakirya Shamira Justine Winnie, ojjukiremu oliwo olwaleero. Akakuboko katandikira Luweero, akakuboko katandikira wamwe simanyiyo, naye akakubo kaali katono olw'okukkiriza ne kawanvuwa. Yesu Kristo yeebazibwe. Akakubo kaali katono
naye mukama buli lunaku akagaziya. Naye mukakuba ako waliwo eddoboozi eddene, banyabo mumpulirize. Oli pressure, akakubo kakutuuse pressure, kakutuusa mu America, oli Scotland, waliwo akakuba akatono akakutuuse Saudi Arabia, waliwo akakuba akakuyiwa Dubai. Kali kakubo katono nga bakayita gomba, begomba, nikakujja gye begomba, nikakutwala gy'ono obifuna ove mu kwegomba. Waliwo akakuba akakujja e Buddu, kati oli South Africa. Waliwo omusajja oyo gwe bayita Yesu, eyakutambulira ebigere, naye mulimu eddoboozi mu kkubo lyo. Nokolera mponya, mwana wange nze nkutuusiza wano, wane Canada nze nkutuusizaawo. Mwana wange kwata ebyensonga, kwata ebyensonga, kwata ebigasa mwana wange nze nakuumira mu bbanga. Mwana wange vaamu okwemanya nenywezaako. Mwana wange nayiwa omusaayi ku lulwo, tofaanana nga balala. Ngatta mu kkubo, kola nange, empapula nzigaba, obufumbo mbugaba. Mwana wange nze yakujja gye baali bayunga abamenyese. Atenderezebwe Mukama. Nze yakujja ekayunga, nenkuyunga, nenkutuuka esse Saudi Arabia. Nakuyunga buyunzi, ekisa kyange kyakuyunga. Omukono gwange gwakwagala. Ntegeera, salawo leero. Leka tukole ffenna, toleka bbali, mpita. Yesu Kristo yeebazibwe mukazi gwe. Toli munaku, weeyita munaku. Nteeka mu bibyo. Nze siri munaku, kitaawe siri munaku. Siri munaku mwana wange, nteeka mu bibyo siri munaku. Yenze. Ensi eno yonna gy'olaba nze. Jjukira gye nakutandikira. Onneesige, neesiga. Neesiga, noonya gwe nze nzize nkunoonya. Nzize nkunoonya olwaliro ku Lwokutaano neesiga. Patu neesiga nga b'emyaka, nga b'ekitiibwa, nga banoyitingi, abaleme bagenda kutambula neesiga. Waliwo eddoboozi neryagala oliwulirize, likuba akaama, likujjukiza buli lunaku, lyogera gy'oli buli lunaku, likoola buli lunaku, likuyita buli lunaku, likuvunamira buli lunaku. Kubanga gwe kyolaba ng'omusango yakikola dda, ayagala buvumu na bumalirivu na kwewaayo muweereza. Ye takyasobola kudda mu mubiri. Yeesiga gwe nange takyasobola kudda mu mubiri. Nti Yesu yazze awutubanga abaviriddwako ekitiibwa. Naye ekitiibwa yakyerekereza n'akyambaza ffe. Takyasobola kudda mu mubiri. Yeesiga Nannyanzi. Yeesiga Vanessa gy'ali. Ayagala Sawuya gw'alaba. Yeesiga Grace. Yeesiga Kabuye. Oyo yeesiga oyo. Abaana bange bakukuma ate nze njagala ki? Ekitiibwa kya Katonda nga kirabisibwa ku mukazi n'omusajja. Yeesiga abo abakazi. Ye kwayita n'alangirako ebyekisa kubanga baamukkiriza. Akakubo ko katandikira wa? Haleluya. Akakubo ko katandikira wa? Obeeko by'ojjukira olwaleero oyite Yesu. Akakubo ko katandikira wa? Gwolooza gwabikola? Gwolooza gwabiri? Isaaya
5:3 twalusomyeko eggulu naye katuluddemu. Mazima yeetika obuyinike bwaffe n'asitula ennaku zaffe. Yeetika obuyinike bwaffe n'asitula ennaku zaffe. Yeetika obuyinike bwaffe n'asitula ennaku zaffe. Ennaku zo z'otambuliramu n'eŋŋendo zo zaasitulwa dda Kristo. Yeetika obuyinike. Yeetika. Omununuzi waffe yeetika. Omununuzi we yeetika. Yeetika n'asitula ennaku zo. Ewamwe baalimanga nnanansi eruweeru. Yeetika obuyinike. N'asitula ennaku zo. Resite kati oli Saudi Arabia ennaku yazisitula. Nange Yesu mulungi. Yazisitula ennaku zo n'azijja eruweero. N'azikuba Saudi Arabia ennaku zo yazesitika. Yeetikula ennaku yo yonna n'akuyiwa Germany. Yasitula ennaku zo kati oli mu Amerika. Tagenda kukoma kusitula nnaku, agenda kuwa obutuuze mu Amerika. Yasitula ennaku zo yeetika obuyinike ogenda kuzaalira Canada. Kati embaga egenda kubeera Scotland. Yeetika obuyinike. Business ogenda zikolera Netherland. Ennaku obuyinike abwetika. Agamba nange. Uganda nedda teekaawo. Gyatugende. Kino kyolaba kyoli. Akakuboko katandikira wa. Wanji. Akakuboko katandikira wa Lushere. Ntungamu. Akakuboko katandikira wa kali ludda wa. Lwaki okatakoze. Lwaki tomwekwata. Wanji munange. Ekisa kya Katonda buvumu. Akakuboko katandikira wa. Ne mubbanga nakuterawo ekkubo. N'ateekawo ekkubo n'enva Masaka nga ndaba emiggo. Emiti gidduka. Mu Kakosita mu 98 ng'emiti gidduka. N'azija mu bubisi obwo. Obubisi obwo obubisi nga ne bw'obukumako omuliro obukwata. Mukama n'azija mu bubisi obwo. Najanga agaziye ekkubo lyange buli lunaku. Katonda agaziyiza ekkubo lyo. Naye gwe faith yo n'ogikendeeza. Okukkiriza kanakola kabayita faith. N'okaggalira. Bannyabo ne bassebo buli kikyo yakyetikka. Naye gwe akola kabayita faith gukoggalira. Ate nga kyakwagala. Akawala kabayita faith wakaggalira. Oba akasajja ako. Kasaalongo okukkiriza wakaggalira. Naye ng'oli yabyetikka ebibyo. Bannyabo ne bassebo atenderezebwe Mukama. Bannyabo ne bassebo atenderezebwe Yesu. Yeetikka ekikyo n'ekyange. Yeetikka obwavu neyeetikka endwadde neyeetikka obugumba neyeetikka kyonna. Kati wano waakwagala. Your time is now. Wano waakwagala Yesu. Your time is now. Yeetikka. Watandikira wa. Wasigala onaabira ku lubalaza. Wasigala onaabira ku lubalaza. Oba wava ku lubalaza okunaabira ku lubalaza muwala gwe nga odduka n'okudduka. Waliwo agaziyo olugendo mukkiriza. Okyanaabira ku lubalaza. Osobola okweyambula n'onaabira awo. Wanji. Waliwo eyeetikka ebibyo n'ebyange. Waliwo eyatulako okwagala. Ayagala tumuddize olwo. Ayagala twambala kasaalongo faith.
Kasaalongo kukkiriza, kanaalongo kukkiriza. Kabere muffe tumukkirize. Yesu Kristo yebazibwe bamaama ne bataata. Omanyi nerabanye tolowooza osooka okundaba. Waliwo omusajja ali munzi yantumye gy'oli. Ayagala abantu bataano bwe bakwata. Awulira nga wangudde. Waliwo ekyali kyakuwangula nga naawe wakikkiriza okibeere. Yeetika ennaku zo bannyabo olwokutaano nga lukeera olw'omukaaga kati nga bw'olaba olwaleero. Nze neraliikiriranga kulima naye nkyalima. Yeetika ennaku zange kati ndi mumuweereza. Buli lunaku ŋŋamba Mukama mpaayo abakazi ab'amazima n'abasajja ab'amazima paka bwe tunaatuuka mu ggulu gy'oli. Ekyo kimusaba buli lunaku. Ampeeyo abakazi ab'amazima n'abasajja ab'amazima tumwagale n'amazima. Oyo yeetika ennaku zaffe. Gwe weetuusiza w'oli. Mwoyo Mutukuvu yaŋŋambye nkubuuza ekibuuzo. Emyaka gye 5 mabega gyali kitya? 5 years back n'olwaleero. Olaba yeetika ennaku zo bwakutambuza. Oli lwedde okunoonya Katonda. Bannyabo ne bassebo. Nze ndinga kakira ka mbuzi. Mukama ekyo ekisa yakimpa. Bannyabo ne bassebo. Tega okutwa eri Omwoyo Mutukuvu. Tega okutunga bw'otakutegangako eri Omwoyo Mutukuvu ayogera. Ekkubo lino ly'okutte kati. Nagamba baganda bange. Yesu Kristo yeebazibwe. Nagamba baganda bange abato. Ne mbagamba ffe bwe twatandika Kampala. Mwesiwe mugenda omutandika. Mpulira bulungi. Ffe bwe twatandika Kampala. Mwesiwe mugenda omutandika. Ne mbagamba naye mubeere beegendereza nnyo. Ate mwagale nnyo Katonda. Waliwo ebisoomooza. Ne mbagamba mwe mugenda kuwangula mangu kubanga twali madda. Ne bagamba nti ye. Tewaliwo ku baana abo be nayogera nabo eyaweza emyaka 3 ng'amaze okusoma nga talina mmotoka. Tewaliwo yamala emyaka 3 ng'asomye. Abamu bazivuga ku mwaka ogusembayo ku university. Bo basoma n'okusoma. Naye kigambo kya Katonda. Eno gy'otuuse ne by'oyagala binene. Komyawo Kristo mulayini. Kikuddiremu. Eno gy'otuuse komyawo Kristo mulayini. Naye kwabo be nagamba. Omu yalaba nga azifunye nnyingi. Yayogera baba. Bwe zaawera. Kati yeemiringuza. Kabbiya kamuwoomera. N'okugezesebwa afuna kunene. Kati waliwo abakazi n'abasajja nga tusaasiddwa bannange. Tegeera akusaasidde. Tegeera agaziye ekkubo. Tegeera eyeetika ennaku zaffe. You and me. Totuuka n'ogamba nti bino biŋŋwana. Tebiggwana kisa. Totuuka n'okodewala mu Kristo abikuwadde. Kisa. Gaddala kisa. Ate munnange ensi ekubanja Kristo.
eyagala kulaba Kristo. Congratulations. Ensi kubanja Katonda wo. Waliwo ebagala okulaba nga bikuliko. Ensi kubanja Katonda wo. Bagala kulaba Yesu. Naye weetaaga ekigambo Sulemaani kye yayita. Weetaaga ekigambo Sulemaani kye yayita. Simanyi waliwo omukazi wano yali asomye ku Bayibuli erimu ekitabo ky'amagezi. Oli wano musajja gwe. Wasomako Bayibuli ng'erimu ekitabo ky'amagezi. Bayibuli nyingi. Wagisomako wanika omukono. Commentinga message ngenda giraba. Nga wasomako Bayibuli ng'erimu ekitabo kya Siraaki n'ekitabo ky'amagezi. Wagisomako Yesu Kristo yeebazibwe. Atenderezebwe Mukama. Wasomako Bayibuli eyo. Agulumizibwe Mukama. Wasomako Bayibuli ng'erimu ekitabo ky'amagezi. Agulumizibwe Katonda omulungi. Waliwo yali agisomyeko. Nze giina wano. Njagala tukole mu study ndowooza tufuneyo time nga tusharingayo ebigambo ebyo. Agulumizibwe Katonda omulamu. Ani yali asomyeko ku Bayibuli eyo omulundi ogusembayo? Yeebazibwe Katonda omulungi omwesigwa. Ensi eno ne wootuuse ne gy'oli mu kufuuka weetaaga amagezi ga Katonda. Weetaaga obukuumi bwa Kristo. Obukuumi bwa Kristo buva mu ye yennyini, enkolagana yo naye. Obuwanguzi n'ekisa biva mu oyo. Agulumizibwe Katonda waffe. Ebyagala tewali yali asomye ku Bayibuli eyo. Togisomangako. Tone tosomanga ku Bayibuli eyo. Nanyazi tosomanga ku Bayibuli eyo. Mutezi tosomanga ku Bayibuli eyo. Wine tosogisomangako. Nakirya tosomanga ku Bayibuli eyo. Vanessa tosomanga ku Bayibuli eyo. Yeebazibwe Katonda omulungi omwesigwa. Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi eno tulabye okwagala. Ensi eno tulabye okwagala. Endi wala nali gikulaze. Nenja gikulaga olunaku olulala. Kubanga nze ngiina. Neebaza Mukama yagimpa. In fact bakimpanga kirabo. Ku mbaga yaffe bakituwa kirabo. Era ne neebaza Katonda. Wano wootuuse saavisi eno ng'eggwa. Weetaaga amagezi ga Katonda. Oyawukane ku balala. Waliwo okwagalwa nange ebigambo bino we bigendera. Mazima yeetikka obuyinike bwaffe n'asitula ennaku zaffe. Naye twamulowooza nga yakubibwa, yafumitibwa Katonda n'abonyaabonyezebwa. Naye yafumitibwa olw'okusobya kwaffe. Yabetentebwa olw'obutali butuukirivu bwaffe. Okubonerezebwa kwe okw'emirembe gyaffe kwali ku ye, era emiggo gye gituwonya. Emiggo n'okubonyaabonyezebwa yali amaze okusala endinga obulamu bw'owangula nze mpangula. Okubetentebwa kwe yabetentebwa kwali kutwala ekikyo n'ekyama. Kyova olaba bannyabo ne baseewo kino nkyogera nfukamidde oba nkoze ntya naye emmeeme yange efukamidde. Kyonna ky'okoze ku nsi eno waliwo eyateekayo omutango.
akujjukiza okumwagala mu mazima. Abantu bwe tutuuka mu kukolera Kristo nga twambala emitima gy'enkoko, obutima bw'enkoko, naye baamukuba yafumitibwa. Ensindo za nerowooza nti Katonda yamubonyaabonya. Naye bwe tutuuka bannange bannyabo ne bassebo, buli weekwese mu Kristo ng'olina ky'onoonya okirabye. Si kituufu bannange, tuli mu kyaki tunyumya. Buli bwe weegayiridde n'omugaa nti Mukama njagala kino, akuleetedde omuntu akutwala ku ddaala eryo. Essaala yange ekiro kya leero, Katonda akuleetera omuntu. Wulira, Katonda akuleetera omuntu oba bakuzaala ng'oyagala nga ekintu ekyo kigenda kujja bamaze kukuzaala, ofune omuntu akuzaala okifune. Katonda akuleetera omuntu ng'amutumye gy'oli. Ndabyeko abakazi n'abasajja nga babazadde buzaazi okufuna kyayagala, nga Katonda yamuleetera muntu amuzaala. Nkuzadde mwana wange, n'amuzaala n'amuwa kyabadde ayagala. Waliwo ky'oyagala, waliwo ky'onoonya, naye Mukama akiwummuza muntu n'akikuwa. Nze mpiseeko ewantu bannyabo ne bassebo okuva lwe natandika okuweereza Kristo, nga bwe bansanga ne bwe seeyogerako bampisaawo. Nkikubuulire, buli we ŋŋenda bampisaawo. Buli lwe ŋŋenda ewantu wonna ne nsangawo abantu 200 bampisaawo. Katonda akuteekako ekisa eky'enjawulo, kabyomwagala mu mazima. Nyabo ali ku Bible Empire ekiro kya leero, nkusabira kino, ebiseera ne Katondawo oyisibwewo nga tumanyi. Buli wakiseera osangewo okwagala okwasooka. Nsanze okwagala okwasooka nensangawo ne baminisita n'abantu abaliwa n'abazungu n'abali batya nenzija banga gwe jangu. Waliwo Kristo eyeetikka byonna kabyomwagala nga batandika okuyita. Bw'oyagala Kristo n'okola Kristo ky'ayagala, waliwo akwata empapula zo bw'ati n'agamba we give this one, we give this one. Wabeewo akwata documenti z'agambe we give this one. Nkikusabidde kikubeere ebiseera bye Katondawo. Abalala abatakkiriza Katonda bwe baludde okufuna ky'oyagala, gwe si woogenda okulwala. Katonda akusanze omusajja omukulu agambe it's you. Katonda akusanze omukazi omukulu oba omusajja omukulu agambe ye ggwe. Katonda akusanze omusajja omukulu agambe ye ggwe, gwe mbadde njagala. Yes, it's you. We can work together. Come. Katonda akusanze ekintu nga tosobola kusuubira nti osobola kisanga agambe it's you. Come. Mutandike bizinesi mwembi akugambe from today nze njagala ondage bazadde bo, Mukama akikole. Katonda akusanze bannyabo ne bassebo mpanise Bayibuli oneeyitika ebyaffe. Empapula z'oba baziteeka wansi ng'olina document gy'oyagala.
nga wakwata ku lupapula noga nti mukama luli kyanga nina marriage certificate Katonda akikole mu bwangu ng'oyagala mpapula ez'ensi ya Katonda Katonda abuzeeko abakazi n'abasajja emirembe bakwate ku mpapula zo bazikuwe mangu bagamba ono gwe twadde tunoonye weetaaga ekisa ekiyimiridde ewantu okisange last week ndoza ku Lwokuna nagenda okulinyonga pamiti yange ku Lwokuna nensanga abantu nga bangi nga Mukama nakola kino ng'omwana w'omuntu bwe nalaba abantu nga bangi nga babatereddewo tenti nga bangi neŋŋamba omusirikale ninamu ebiri gyange naŋŋamba tuula gwe bantu nanga agenda eri ne bantuusa mu layini nga mulimu abantu nga 300 nga ndi wa 300 ng'osooka n'otula mu tenti eyo novaawo n'ogenda weba verifyingira empapula n'ogenda bakubira obufaananyi paka bw'ofuna pamiti kubanga ogifuna kwololo ogenze ero bagikuba naye mba ntudde bwe nti omukyala naava nkutte empapula zange nyambadde masiki taddeko ne gaalubindi ntudde mu tenti mukazi gwali ku Bible Empire musajja gwali ku Bible Empire oyina kyonoonyereza ebbanga Katonda alabe empapula z'olwaleero ekiro azikwasa omuntu agambe jangu awummuze omusajja oyo ateeka okwagala okwasooka ku bibyo ne bampita jangu ne ngamba poliisi ejjudde wano ne bali abantu bampitira ki ne baga jangu nensituka genda naawe wabeewo ekisa kya Katonda bwe kitomera nga kigamba genda naawe abawangula tambula naawe abawangula tambula naawe mukazi gwe tambula naawe musajja gwe nsabira omukazi olwaleero n'omusajja ng'onoonya obutuuze ng'onoonya visa muganda wayagala visa omwana wayagala visa taata wayagala visa maama wayagala visa Katonda omulungi omwesigwa akuwe visa mangu mu linnya lya Yesu n'oyo amuwe asobola nnyo agikuweza ekikulangiriddeko kikubeeko tekigenda kubaamu buzibu n'akamu wiiki ejja dduka misinde teekayo akatabo bagenda kuwa visa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulala bagenda kuwa visa nnyabo Mukama ngambye nkigambe bagenda kuwa visa wiiki ejja teekayo akatabo bagenda kuwa visa mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu bagenda kuwa visa Yesu gy'oyagala mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulala wiiki ejja teeka ekigere kye bayita kukkiriza otwale kwembasi bagenda kuweerawo visa mukazi g'omusajja gwe n'oyo mugambe next week dduka twala empapula zo bagenda kuwa visa oba Amerika oba nsi ki tewaliwo nsi etali ya Katonda kigambidde mu ssawa ya Katonda Mwoyo Mutukuvu weebalise osaanidde genda bagenda kuwa nawe obutuuze maamira bagenda kuwa tandika kuyita mpapula zo zikomewo nga bakuwadde obutuuze mukyala mulira jangu kusabire tugendeko mu Amerika munakijjukira jangu kusabire tugendeko mu Amerika kwasizaako mukono gwa mpeta Katonda omulungi omwesigwa sikutte ku mukyala mulira yekka naye nkutte ku mukazi oyo era nkutte ku musajja oyo Katonda omulungi omwesigwa ffe tugenda mu Amerika oyogedde kitange si mu Amerika wokka nejjawan tugenda kutuuka e Bungereza tugenda kutuuka ne Bufalansa tugenda kutuuka
oyogedde ssebo. Kitange bwenti bwensabira mu mafuta gano amangi. Omukazi oyo omusajja oyo yatandikira mu kakubo kafunda naye omutambuzizza waggulu omutuusizza wala. Kitange mutambuze ng'agenda okusindika abaana nga n'essuubi libadde lyamugwamu. Omutambuze ng'agenda okuzaala ezzadde. Mukama wange osobola. Ndaba bikulu byokola kati bikole eri abakazi. Ndaba abakazi basika ebiteeteeyi ebirungi ebiriko zaabu. Kitange nga bagenda ku mbaga ez'ekitiibwa. Kitange nga bagenda kwatula n'abasajja nga bagenda okwatula. Kitange ndaba abakazi n'abasajja nga basimbye ezilayini za banka naye ate nga bayise sayidi ya corporate nga bye bakutte binene. Kitange ndaba abasajja n'abakazi nga bakoze bizinesi eziweesa Katonda ekitiibwa. Ndaba abakazi abayamba abanaku, ndaba abasajja abayamba abanaku. Katonda omulungi omwesigwa, ndaba abakazi abasaasira, ndaba abasajja abasaasira. Mukama kikole mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Haleluya. Haleluya. Yesu yeebazibwe. Waliwo okwagala kwa zaakulaga. Akukuwa ekiro kya leero. Ensi erabe Katonda. Ensi erabe Katonda. Ensi ekubuuziza nnyo Katonda wo. Kusabira kwe. Katonda omulungi omwesigwa osaanidde okikozese. Bingi bye tubadde tubuusaako amaaso naye nga Mukama obittereddewo. Ne tulowooza nti ffe tweyambye naye nga tewaliwo yeeyambye. Mukama watuwonya obunaku. Ozze otusaasira buli lunaku. Bwe tujjukira gye watutandikira ne gye tuli olwaleero tulina kunywera bunywezi ne tutegeera nti oli mulamu, nti okola bikulu, osaanidde, oli wa kisa. Kitange ensi kerabe Kristo w'omusajja oyo. Ensi kerabe Kristo w'omusajja oyo. Ensi kerabe Kristo w'omukazi oyo. Katonda omulungi omwesigwa, ntegulula amafuta g'eggulu agakola ebinene. Ntegulula amafuta g'eggulu agakola obujulizi. Ntegulula ekisa kya Kristo. Omukazi ono watuusa azze akulaba ebisenge bingi naye olwaleero akulabe mu kisenge ekirala. Kitange omusajja ono akulabe mu kisenge ekirala kyekyobufumbo obutukuvu, kyekyemirembe, kyekyobulamu obulamu, kyekyobutukuvu n'obutuukirivu, kyekyobuwanguzi. Ekisenge eky'abakazi bubaweereza gy'oli. Katonda omulungi omwesigwa, tunaakusinza, tunaakutenda kubanga okola bikulu. Kitange buli mukazi ono n'omusajja ali kubayimba empaya mu maaso go tuli mu maaso go ssebo. Ffenna tuwe connection ssatu nga zigudde gy'oli ze twagala ezirimu ggwe ssebo. Kitange ndabye ekisa kyo ng'ompummuliza abantu ne bwe basibasuubira nga manyi ngenda kweyamba nga nze naye nensangawo bakiyambi, nensangawo okwagalwa. Mukama watutwalanga mukyala mulira asumulukuka emmengo. Nendaba abakazi abali mu Kristo, nendaba abasajja abali mu Kristo ne batufaako ne bayamba kyesirabangako nze naye nakyo osooka kirabako olwo. Mukama ekikompe ekyo kyotadde ku ffe kiwe buli mukazi ali wano, kiwe buli musajja ali wano. Omukono gwo yetabaaza eyaka emisana n'ekiro eyakire buli musajja n'omukazi. Mukazi gwe nkulangirirako musajja gwe engalo zo zifuuke mukisa. Engalo zo buli kyezinakwatangako kinaakubisibwangamu Katonda. Engalo zo buli kyezinakwatangako kinaakubisibwangamu Katonda. Buli ngalo zo kyezinakwatangako kinaakubisibwangamu Katonda. Mukama akubise mu mpapula zo zizaala obutuuze, zizaala obuwanguzi. Pasipooti yo efuuke pasipooti ya South Africa, efuuke gundi ya Amerika, pasipooti ya Amerika, ya Bungereza, ya Germany, Katonda omulungi, ya Netherland, ya Spain. Katonda omulungi pasipooti yo agifuule pasipooti y'ensi eyo mwoli mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu. Katonda omulungi omwesigwa, tukwebaza ayi Omwoyo Omutukuvu. Osaanidde okola bikulu, oli mulungi okola bikulu. Tukusinza tukuddiza ekitiibwa, otujjukiza bingi,
oyogedde ekigambo kiri amawanga. Weebale taata nanyini Uganda, weebale nanyini Africa, weebale nanyini nsi yonna, byonna bibyo n'ebigirimu bibyo. Kitange omukono gwo buli mukazi yes, omukono gwo buli musajja yes. Kitange buli mukazi n'omusajja muteekeko yes, yekyo kyanoonya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Atusabe mu musaayi gwa Yesu Kristo ogwo gw'omuwendo omungi yeetika obuyinike bwaffe mwenkonyise nnyawe ssebo mumanya g'omwoyo omutukuvu. Genda olaba ekisa kya Katonda, nange ndaba ekisa kya Katonda mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Aleluya. Abanjagalire akunsuliza emirembe, akumpeera ebirungi, akumpeera obuwanguzi, otegeere nti azze akuwummulizaawo ekisa ne bwe wali okyali muto. Akaana kakwagala. Waliwo abakazi abali wano ng'akaana kakwagala nga bayinza okulooza ka boyfriend ko ne banange nga kakwagala bwagazi. Ani yayagalwako bw'atyo? Amiina. Wayagalwa ku ssomero, emyaka gyo gye wasomanga omuntu osanga yakwagala n'essomero eppya, omwana n'akupikingirawo n'akwagala. Munnange teyali mwana oyo. Kristo ayigiriza okwagala. Jjukira okwagala oyo. Bayinza omuntu oyo munoonyangako n'omukolera ebyekisa. Ne bw'aba akusinga mukoleranga ebyekisa. Amiina. Nakanjako omunoonyangako, nakirya omunoonyangako, wini omunoonyangako, gift onoonyanga ku muntu oyo waba ng'akyali mulamu bw'ezeemu. N'omukolera ebyekisa. Omuntu oyo yakwagalanga yali mu Kristo, yakusitula, yakuleera bannange. Yakuleera, wayagalwa, nayagalwa nga ndi musajja musirifu, naye nga njagalwa, nali muyonjo nga njagalwa. Wayagalwako. Abantu abo bakuyigiriza okwagalwa kwa Kristo paka wootuuse eno, kati naawe oyagala. Ddiza okwagala okuddiza Kristo yennyini, munnange anaakunsanyusiza. Emirembe gya Katonda gibeere naawe, n'ekisa kya Katonda kibeere naawe, ensi erabe Kristo mu ggwe. Amiina. N'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusiikirira okw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eryabooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina era amiina. Amiina. Jjukira bw'oyagalwa kikubeerera ekiro, kikujjukiza oyagale Kristo. Naddala jjukira nnyo endagaano gy'okola ne Kristo ng'olinnye ennyonyi, ng'ojja e Kampala. Ng'ojja e Kampala ojjukira endagaano ze wakola ezo, zituukirize mulamu. Yabyetikka dda totya. Tebabalirangako omusango. Mukama mulungi. Baagala nnyo mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omulungi Yesu abasuze emirembe. Nange ngenze kuzannya olw'ekisa ekyanjagala. God bless you. Amen.